It is the final channel, Be in the Know. Olunakulayo katandikire wano. Engeri jetu wakava mukulonda. Tuba detu ino kola analysis. Eyenja ulomu. Okusinzira kubyetu aba wa edda. Esa weno, njagade soke kuyitire muko. Abantu abali mu people power. Nebalowooza nti Bobi Wine si wa amaanyi. Wakoze ekibiina NUP. Nebasalawo nebatema. Nebagenda mu bibiina ebirala. Oba nebagenda ku independent. Nebabeera nga tebakomye mu parliament. Okutandika, tutandika n'omusajja Kassiano Wadri. Kassiano Wadri ono yasooka okutwaza Bobi Wine mu kkomera. Mujjukira ebintu ebyaluwa. Bobi Wine, free Bobi Wine, nefuka free Bobi Wine. Nga bagamba nti nno bali mu lukwe olw'okutta president. Era bakuba n'emmotoka ye ejjinja. Ndowooza ogwo mulundi Bobi Wine gwasooka ogenda mu kkomera ku nsonga z'ebyobufuzi. Era Kassiano Wadri n'agamba yaintroducinze Bobi Wine eri ensi era eri buli wamu okufuuka Bobi Wine owaleero gwe tulina. Kassiano Wadri ono NUP ekola ekibiina kyayo oba people power efuuka NUP yazala wanagamba wa temuli makulu ako kabala ka byabufuzi twali tugenzeeyo kunywa kagende oba independent. Kassiano Wadri teyakomyewo. Mulaini eyo waliwo omusajja gwe bayita Odongoto. Mujukira Odongoto ono ku OTT naye alina people power. Era nga asiba akawero ku mutwe. Era ndoza mujukira olutalo last year. Olwaliwo wakati wa omukulu ono waliwo n'omwami omulala ne bamenya oluggi lwa parliament baalwana. Odongoto naye yazala wa Bobi Wine. Nagamba Bobi Wine aliwo justi wano mu central region wano taina nnyo kya mugattako era n'atajoininga NUP. N'agenda mu kibiina kye bayita Ecological Party. Simanyi oba yakiyingira atya oba yamanya atya. Simanyi nabwo oyinza kutegeera Ecological Party. Ekitebe kyayo kiriwa naye mwe yajjidde naye nga n'omukulu ono Odongoto naye ku luno yakubiddwa n'ava mu parliament. Nwabeerawo musajja mukulu omulala Katolubwama. Katolubwama ono yalinga ayogera people power. Dipi buloko abantu bamugamba genda mu people power ndoza akatami mukalabye kaka Katolubwama. N'agamba ye waamanyi okusinga NUP eya wiki sebiri. Tayinza jigenda mu kusabayo kadi. Nga ye ajisinga amaanyi era essaawa eno etwogerera Katolubwama yategedde mbu amaanyi yali talina obulwadde bwali bwamulumaalumadda ng'asigaza kimu kuva mu paalamenti. Era Katolubwama bwatyo mu paalamenti yavuddeyo nga NUP yeemuggyeyo. Nyobeerawo omusajja omulala, he was a very brilliant man from the West, Gerald Kaluhanga. Gerald Kaluhanga ono yava mu NUP oba people power bwekola ekibiina people power. Gerald Kaluhanga n'agamba apaana sigenda mu people power. N'agenda mu kibiina kya Mugisha Muntu, ANT, Alliance for National Transformation. Gerald Kaluhanga mujjukira naye mu Arua yaliyo nga anoonya akalulu era ne basibwa ne Bobi Wine. Naye Gerald Kaluhanga nfo ky'okugamba munange gwe bansiba naye kamweyungeko tukole ekintu yava mu people power oba NUP. Gerald Kaluhanga naye teyakomyewo. Ne wabeerawo omusajja omulala gw'oyinza okuyita Paul Mwiru. Paul Mwiru ono naye yagoberera Mugisha Muntu ng'abazze obbalaga nti nno ekibiina kye kigenda ku grassroot. Ekibiina ekyo ki ANT. Jukira ono Mugisha Muntu yaliko president general w'ekibiina kya DP n'avaayo. Politics nga waali zaala, ANT yatwala Paul Mwiru n'emuwa kadi n'aba nga tafunye kadi ya people power oba ya NUP. Paul Mwiru Jinja East Constituency era naye baamukubye n'atakomawo. Ago ge maanyi ga Bobi Wine. Amaanyi ga Bobi Wine. Mu bano bonna abaali mu people power ne batadda oba ne batayunga ku Bobi Wine kugenda ng'akoze ekibiina NUP. Aba NRM abasinga baakomyewo nga mbwa tekamwa nga omusajja ono ani ono omusajja Tinka Simire naye yakomyewo. Ndowooza beebo naye abasigadde bonna abaali mu byobufuzi ne bateeyunga ku NUP bambi tebaasobodde kkomawo. Omanyi amaanyi tegali mu bojjeeyo, amaanyi galina mu abo abakwekutteko ne babeera nga basobodde okudda.
Then wabera onabo ababa denga nawe neba kweya wala kwa nga waloza kusinga amanyi. Ndoza katibano wali chijumiza abantu. Tibobi wai nite yakoma ukomi kukuba ba NRM. Na ye na febe njini awali mopposition. Netugano mwega tako. Echintu chila vika chatu ikira. Echa parliament nebata da. Bebo awakulu. Seja suka wanona korwalero. Internet ya fuse nzibu nyo. Yonzibu nyo. Na hendo oza. Esawa yonatu ja kutere ya. Kulabe chechigenda maso. Kankubeo raga wano. Nga uo mpa kukomenti zo. Mpa kukomenti. Gwe olaba banonsonga chie ya basude. Era Bobi Wine amanyi ge galiwa. Oba gwabadde just mukisa mubi. Osobole webyo no bimpa. It is the final channel binde no. Raga nga wakuba. Nga nae uo mpendo oza yo. Sigenda kusaba ka video kubanga. Sina bwenkafuna WhatsApp siriko. Munaye Facebook, Google, bayomba ne government imbu. Nenga nze nchimanyi buli kulonda mu Afrika. Internet chechintu ekisoko vako neyo taba nsonga yonna. Yebe javako. So ensonga eno nze nagano jikiriza. Mbute tuliko internet kubanga. Bajake mikutu jeni are. Maa newe jandi badeko lukumi. Era bali bajajijako. Kubanga yonkola kati ya Afrika buli wabagenda mukalulu internet yevako. It is the final channel being the no raga woy. Yakurunga no noga jana kwe yakutonda yebali wana kwe yakurunga no noga aya ya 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 testi kungawa kwa norichi nyefumba zanero kukazindaro nikiza kerumba nanti yakubya birungo so mwano wange mwagala. Sentene funa ono mwana yandabula yogeza simbo alinga kubenanga edobozi lye bomu bwayogera bunyoza yeyimba andu ye baby wange chimuli chandangu ye future yange mama ye baby wange chimuli chandangu ye future yange yakubya birungo so mwana wange mwagara yakubya birungo simanyi yafumba mulala. Yamponyo bumpanchi panchi no mobu fenka bulute bukusa babu sera nyo babu anika nyo ngabale ngabuli katize ndia digobe ono mana sisambufe zesi wakulu wombo chipsi no muwisi nangene misa. Sanira na yatenda wanga yansa nyosa sikwa simira sakutuma umula teweko yakakana sala pulese ne kuyabyo mutima pano mwana wafumba chayi watabula amapenzi wenga yoyo hey. Kanga wao yakubya birungo so mwana wange mwagara yakubya birungo simanyi yafumba mulala. Mulala.